Kadaama ono amaze emyaka 5 mu kiyumba kya boosi we, 5 years ng'ali mu kiyumba kya boosi we. Naye agamba emyaka 5 gy'amaze mu kiyumba kya boosi we, boosi tamanyi passport ya Kadaama gy'eri. Wabula Kadaama atunyumiza story nga bw'ogenda okuwulira. Butya ye bwe yalonda passport ye, boosi we yali agisudde, abaana ne bagitagaza, ne bagijja eno, ne bagizza eri, abazzukulu b'awaka ne bagizannyisa, mpaka Kadaama bwe yagamba bannange, lwaki sikwata passport yange ne ngyeterekera? Emyaka 5. Omuwala bw'oba yalowooza passport agirina, kumbe Kadaama yeerondera passport ye we baali bagirese, munnange n'agitereka. Era amaze nayo 5 years. Ngenda mukuwaako awo abe nga munnange akunyumiza emboozi ye. Naye nga bulijjo nti vidiyo zino nzireeta tuyige. Ntera okukola vidiyo, nakolako vidiyo emabega. Ne nkugamba Kadaama, toyiwaayo kasasiro nga tomaze kumukebera. Ogenda kusuuliramu passport yo. Era waliwo passport ya Kadaama eyalabikirako mu Gaddafi ddiini. Ekyamuyamba nti passport yali kungulu, agenda okugijjamu bw'ati nga ye passport ye ng'eri mu kasasiro. Kati mukwano, kasasiro oyo gw'osuulayo mukeberemu. Oyinza obutasuulayo passport ye, n'osuula ebintu eby'omugaso bye bagenda okubuuza babikubbise, wadde ebikomo bya golodi, wadde essaawa za golodi. Abo abantu basuula ebintu nga oba nga bakitegeeredde ddala oba nga tebakitegedde, oba bawuguka batya, oba bawunga batya. Nze naawe n'asuula ekintu enkya n'akikubuuza. Kaakati bw'ogwa ku Muwarabu omulalu, Omuwarabu ataliimu kaabuntu, ayinza n'okutwala mu kkomera n'agamba wabbye golodi, wabbye essaawa ebya golodi, wabbye ssente, naye nga bo kennyini bazise ne basuulawa mu kasasiro. Abo abantu bakatwewungu balinga abatalina ziwaya, beerabira. Ekisooka kya bino Omuwarabu yeerabira, oba gahawa gwe banywa, oba kofeeyo gwe banywa ennyo, nze naawe bali beerabira. Ekintu kye bateerabira kwe kutakulatakulata essimu n'agibeerako okuva lwazukuse mpaka lwaddamu okwebaka. Ekyo tebakyerabira. Naye ebintu ebisinga omugaso babyerabira, okunaaba bakwerabira, okusenya bakwerabira, babyerabira najja nakubuuza n'emmeka yo ey'omunda ebiriddawo. Be bantu be mukolera. Okitegeera mukwano? Kasooke nkuwa akatambi ye nga ntegedde nnyo. Kasooke nkuwa akatambi ka mukyalo ono abe ng'akunnyonnyola butya bwe yalonda passport ye. Obeeko ekyokuyiga. Mbadde ne passport yange emyaka 3, boosi wange tamanyi. Njifuna atya? Twalina ensi gye twagendamu ne boosi wange n'ampa passport yange. Of course manyi notambula nayo. Ntambula ne passport yange, nkomawo, ngimukwasa. Bagireka ku mmeeza. Passport yange n'etambula, nedda eno nedda eri, nedda eno nedda eri. Abaana ne bagizannyisa abazzukulu. Ne nkwata passport yange ne ngiggyawo. Myaka kati egi, kuba naakamala eno almost 5 years. Nga boosi paka olunaku lwali tamanyi passport yange. Ndowooza yali amanyi nti agirina, naye nga nze agirina 3 years. Kati mulinze nga nzirayo musabe passport yange ndabe agenda kugiggyawo. Ye senga saagiggyaawo, mulaba abantu batalina buvunaanyizibwa. 3 years nga ngirina. Alright, mukwano, ndowooza obiwulidde. Kati gwe mukwano gwange omulungi wangayo kasasiro nga totegeddeemu. Mukebere mu kasasiro, tolina ky'ovaako okusooka n'okebera mu kasasiro n'olaba biki by'osuulayo. Abaana bali sitaaka mu nsi z'Abawarabu lwa passport nga zaabula. Nga passport zaabula, kati n'osanga ne boosi nga naye tamanyi kyakuzaako, atandikirawa omwana ono okuba ng'akomawo ewaka. Naye nga gwowe naali eyo nga passport yo yabula bw'ekyo nga boosi akugamba nti bayize kano kasaati mu kashiyalingi. Asobola okukasalamu, osobola okukasalamu, kale obeeko gw'okawa. Bw'oba nga passport yo yabula, nga boosi aginoonya ebuzi, era nga y'ensonga gy'akuwa anti tolina passport, tekimanyi butya bw'odda waka, mugambe ekintu kimu, nsitula ontwale ku embassy. Gwe mugambe nsobola okuddayo ewaka naye nga nkozesezza embassy. So boosi takulimba n'obeera emyaka emeka
mbwakubuzaabuza tolina passport tugenda bikolako. Ate bw'otuuka ku embassy n'obannyonnyola nti passport yabula, tokkiriza options za embassy ze bakuwa ezimu ku zino wammanga. Embassy bajja kugamba boosi wo nti asobola okufuna passport endala ne tugimutimiza e Uganda ne bagireeta. Process eyo bw'eri basobola okuleetera passport oba ogikukolera ne bagijja Uganda ne bagireeta wonna w'oli. Naye kitwala ebbanga. Jjukira boosi alina osasula akasente n'asasula passport eyo ne process yonna. Kitwala ebbanga. Ogenda kwekanga nga okulungudde omwaka mulamba okyali mu kyumba kya boosi w'okola olinda embassy. Ali tewirabira nti n'abali ku embassy babbi bazibu. Buli omu asasira nsawo ye kukkuta mbuto ze mukwano bba wa ssente ne bagirya. So bw'otuuka ku embassy, aba embassy bagambe saagala passport ndala kugindeetera. Wabula kyenjagala mumpe ekipapula ki travel document kwe mba ntambulira. Okoma bulungi nnyo waka nga tolina passport, just white olaba abatolosi abaatoloka nga passport baazireka ababoosi baabwe nga bakomyewo ewaka. Nga bakomyewo bakozesa ekyo ekipapula bakita ki emergency travel document. Embassy y'ekigaba. Kati n'abatolosi bwe bayitira eri ku deportation, jjukira deportation ekolaganira wamu ne embassy. Era almost abakozi basharingibwa bati embassy ebikiwe ebyo ne deportation. So era deportation ekino ekipapula ekyo oba bakikugira ku embassy. Kaakati mukwano, bw'otuuka ku embassy ne mukamaawo tebabawa option y'okulinda passport, bagambe mumpe ekipapula ki travel document emba ntambulira saagala passport. Then bw'okoma wano ewaka bajjaku ekipapula ekyo bakisasulira emitwalo 20. Boosi wazisasula n'okijjuza. Kati wemala okukijjuza, bw'oba ng'oluusi ebyokujjuzaamu ebyo obadde tobirina bamanyi okugamba kimanyi ebikwatagana ku bakadde bo nga balina okusindikira ennangamuntu zaabwe. Kati naawe ebiri ku nnangamuntu oba ebyali ku passport oba tobimanyi ebyali ku passport yo, olina okuba nga olina ennangamuntu. Kubanga details eziri ku nnangamuntu ze ziri ne kuki ne ku passport. Kaakati details ezimu ze bakusaba ku ekyo ekipapula oba tozirina zirina okujjuzaamu, obijja e Uganda babikusindikira ennangamuntu z'abakadde bo n'ennangamuntu oba tozirina basobodde okubira ekikama bagirina e Uganda ne bagikuweereza n'ojjuza bulungi ekipapula. Era kitwala ndowooza ekinene nnyo ennaku 3 ku 1 week ekipapula ekyo kiba kifulumye ng'okifunye. Kati ekiddako boosi wo aba alina kugulya air ticket n'akuwa ne ETC n'okomawo ewaka. Bw'okomawo ewaka osobolera ddala okufuna passport. Era nga nze kennyini nsobola okukonectinga ku muntu agenda okukolera passport. Nze sikola passport. Bane mukwate bulungi. Sikola passport. Naye nsobola okukonectinga ku muntu akuyamba okufuna passport eyo. Era abaana bangi nnyo bennyambyeko mu nsonga ezo abaliko wano nga kola osobola okuba ng'okomentingawo kuba mmanyi abamuzo bamungoberera ne bafuna passport ezo. So mukwano bwodde Uganda tina passport osobola ddala okufuna passport endala n'oddamu n'otambula n'ogenda mu nsi yonna gy'oyagala. So kati embassy tekubuzaabuza bw'ate tusooke tukuleetera passport okuva e Uganda kubanga bo babala wano bagenda kajja mu ki mu boosi wo. So ekyo tekikkiriza saba nga kipapula bupapula bakikuwe. Alright, ndowooza tuvuddeyo tubeere beegendereza nnyo mu kasasiro gwe tuyiwayo. Tulinayo bintu by'essiro byasiirayo ebintu bye mukwano nga tomanyi. Vidiyo zino tuzireeta okuyiga naye nga mwe bali kunfolowinga abalonzi. Ate eyo ngenda babuuzako nga vidiyo mukama waffe yeebazze. Muli bulungi? Nasubire muli bulungi. Ab'enzikiriza endala nammwe mbabuuzaako. Mukama abaagala nnyo baddiya bange, Yesu Kristo abaagala nnyo mwenna kubanga musajja oyo yatufiirira. Alright, abalungi bange mwebale kulayitinga, mwebale kukomentinga. Nawe omupya abadde yakatengako olunaku olwaleero eno munange ebisibwa Magis eyo Initiative YouTube channel. Ate nga nze omuweerezaawo nze Maggie gw'olaba wano ku sikiriini yo munange
So yeah, oyinza okunkolera kagambo subscribe noba nga te oteegattako butereevu channel eno tejja kuba nga ekuyiwa, tejja kuyiwa. Oyagala kutambula, osuubira okutambula, olina abantu babali e Bulaaya oba ebweru, already oli naawe mu kiyumba wakatuuka watuuse jjo, oli ku nnyonyi ssaawa zino, mukwano eno channel ojja kuba nga omanya ebifa ku bantu banno abalala, ate era ne twesomesezaako ne tuyigirako bingi nnyo ne twewabula. Mukama abanjagalire nnyo, tusinkane mu vidiyo zizijjako. Bye bye.